الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر آمين baganda bange natumaze okusaba abatulaba n'abatuuliriza amanya gange nze nsubuga Muhammadi nga ndi human rights activist kituleese okusaba waneeno era nga mutulaba mbuno tufukamidde ndowooza ebifaananyi mubiraba ensonga eno nkambwe nnyo bangi nnyo ensonga ya muganda wange Eddie Kenzo ne Sheikh Muzaata mubadde mugisuuliridde naye kye njagala mumanye ekigambo kimu Sheikh Muzaata ebigambo bye yavaayo n'ayogera ku muganda waffe Eddie Kenzo Musuuza yavaayo n'akola kikyamu Sheikh Muzaata tosobola kuvaayo kugamba muganda waffe mbuno agende yebake ne nnyina ekigambo ekyo kikyamu tusobola kuvaayo omuntu ateeka just ka earring ku kutu ekyo ekigambo wavaayo n'okozesa kikyamu akagambo ka earring mu musajja oyo si muli wa bisiyaga no just ateeka ka earring ku kutu just to perform oba okugenda okuperforminga ensi yonna ekole ki asobole okulaba ng'asanyusa abantu so ensonga lwaki ateeka ka earring mu kutu oba akakola baka magnet ateekako lwa nsonga emu just for performance so ebigambo muganda wange Sheikh Muzaata biwakozesa ebigambo bibinyo era ensonga lwaki tuli wano okulaga obutali bumativu bwaffe nga tusaba Sheikh Muzaata oveeyo wentonde ku bigambo biwakolaki biwavaayo n'okola ki n'oyogera ku muganda waffe Eddie Kenzo era nga tusaba baseeka baddiini oba bayimaamu omulangira Sheikh Nakibinge bannange tukusaba oveeyo omulangira oveeyo yingire mu nsonga zino otherwise ekigambo muganda waffe Eddie Kenzo muganda waffe kye yakozesa Muzaata Sheikh Muzaata kye yakozesa tukivumirira nnyo era ffe abalwanyirizi b'eddembe akadde konna tugenda kulangirira ekiddako singa anaaba tavuddeeyo n'akola ki ne yeetonda era nga tubasaba bannaddiini mwenna abakulembeze b'amadiini mwenna tubasaba okuvaayo muveeyo mwogere ne Sheikh Muzaata aveeyo ayanukule n'akamwa ke kennyininyini because eddiini egamba nti omumwa guno mugulabira ddala abantu abagenda okusinga okuyingira omuliro amaaso ga Mukama Katonda bagenda kuba bakozesa mumwa so Sheikh Muzaata tukusaba kozesa omumwa gwo obeewo wetondere Eddie Kenzo ku bigambo bwe wayogera otherwise tugenda kulangirira ekiddako saawa 24 ze tukuwadde muganda wange Segirinya muganda wange Bagonza Thomas ne muganda wange Katongole kaboogereko nabo gye muli ku nsonga eno ekituleese wano lunaku olwaleero nze ng'omukulembeze nzikiririza mu kutabagana nzikiririza mu kusonyiwagana tufukamidde wano nga tusaba jjajja w'obusiraamu mbuga okuvaayo ayigire mu nsonga ya muganda waffe Eddie Kenzo ne Sheikh Muzaata era ekitufukamizza ke kamu ku kabonero akalaga nti jjajja Mbuga Thomas tugutwalira Sheikh Muzaata nga bwe guli nti ffe abalwanyirizi b'eddembe twamuwa ennaku mbale bubale essaawa 24 okuvaayo nga yeetonze naye okuva bwe twamuleetera okuva bwe twasalawo omukulu ono teyavaayo kukola ki tumuteereddewo n'ebifi buli kadde konna buli wanaabanga ayagala ayoye awuuteko guno omuceere gwa nkya gwa lwakuna guno gwa lwakutaano tumuteereddemu n'ebifi bino birimu obusomyo ajanga kuwuutako asobole okuddamu ku magezi aleke kwogera byasi okitegeera so tusaba Sheikh Muzaata ebigambo byonna byasinga ayogerera muno tosobola kutoboola kitiibwa ky'abakyala kati bwe guba muceere gu kwati gwayagala okulya gudiire ddala ayitiriza okuvuula abakyala wabayagala bino ebifi bye tumuteereddemu mulimu n'ebirina obusomyo awuutengamu obusomyo alekera okwogera ebyekisibu tosobola kugamba munnage nde yeebake ne nnyina bw'ogamba otya omwana agende yeebake ne maama we ky'ogamba omukyala yakeera enkya n'amuzaala mu ssimu akwate omuceere ogwo agulyeko okumala omwaka n'emyaka ademu amagezi n'obwongo ademu amagezi municipal w'endega
Je suis un peu plus de temps.